Principal wa NUP era President w'abangi Robert Kyagulanyi Ssentamu enfunda eziwererako ddala avuddeyo okunnyonnyola ng'ategeeza nti ekintu ekiyitibwa accountability oba okutwala obuvunaanyizibwa ku biki by'ogenze mu maaso okukola kye kimu ku ezo empagi luwaga wali eri mu kibiina kya National Unity Platform ze basinzirirako okusobola okuweereza bannayuganda abanoonya enkyukakyuka. Mu kino tumulabyeko ng'agenda mu maaso okwogera kw'abo abakoze ebikyamu ne biyitibwa ebikyamu n'atabakwekereza oba n'ataba protectinga. Twakirabako ku Honorable Mathias Mpuuga era ku nsonga y'emu kwe yasinzirira okutegeeza bannayuganda nti ne waaba ye kennyini nga yagenze mu maaso okukola bye batategeera balina okumuholdinga accountable bamwogereko oba baveeyo okumunenya okumuwabula oba okumutereeza ku nsonga ezibeera zigenze mu bukyamu. Kakati nno ng'ebyo maze okubitegeera gwampuliriza ku mukutu ogwa Point Media UG mu kaseera kano tulaba nti nno ekibiina ekya National Unity Platform mu kugezesa okungi kwe kiyiseemu nga ba political prisoners abo abattiddwa abo abawambibwa ne babuzibwa nga ne buli kati tebakyaliwo era tebamanyikiddwa wa gye bali kw'otadde n'ensonga ez'enjawulo kaakati eziri mu kugenda mu maaso nga ebbago erya the protection of sovereignty bill lye tumanyi nti riri mu kutagetinga Robert Kyagulanyi Ssentamu awamu n'ab'omu diaspora baali mu kukolagana nabo okugezesa okulala okuliwo mu kaseera kano y'omu ku baganda ba Robert Kyagulanyi Ssentamu omukulu Fred Nyanzi Ssentamu. Wawuliriza ku Point Media UG emabegakaawo twakozeeko vidiyo nga tugenda mu maaso okuyita mu statement omukulu ono gye yabadde yakavaayo okuta ng'agenda mu maaso okunnyonnyola ensonga ey'okubanga aba prosecutors oba ab'oludda oluwaabi olwa gavumenti ku misango egy'abo abaali mu makomera kaakati ku nsonga ez'okuba mbu beenyigira mu military drills baavaayo ne bategeeza nti Fred Nyanzi naye ali ku lukalala lw'abo abagenda okuwaaba obujulizi ate ku bannaabwe ku banne ab'ekibiina ekya National Unity Platform. Kino kyamwetaagisa okuvaayo okukola statement abeere nga ensonga ezo azoogerako era bw'atyo n'azeegaanira ddala. Wabula kino tekijjaawo nsonga yakubanga kaakati waliwo abo abatandise okumusongamu olunwe ate nga si gwe mulundi ogusoose omukulu ono Fred Nyanzi bukyanga yeegatta ku kibiina ekya National Unity Platform waliwo abo abamulabidde mu kifaananyi eky'okubanga ali mu kwepaatiika bwepaatiise mu kibiina kya NUP era nga teyandibaddemu. Waliwo of course abo abamukkiririzaamu era abalowooza nti emirimu oba omulimu gw'akola wali eri mu kibiina kya NUP okusooka nga Ssaabakunzi nga kaakati ye representative wa diaspora mu kibiina kya NUP agenda mu maaso okugikolera ddala bulungi nnyo. Gwali ku Point Media UG olowooza ki? Kakati ensonga lwaki tuzzeeyo ku nsonga eno ey'omukulu Fred Nyanzi olw'ensonga nti ab'omukutu ogwa Daily Monitor bavuddeyo ne bakuba omutwe mu alipoota yaabwe ogugamba nti betrayal in the city, enkwe mu kibuga, ekibuga ye National Unity Platform, betrayal enkwe oba olukwe wakati wa chairman Nyanzi ne president w'ekibiina ekya National Unity Platform muganda we muto we Robert Kyagulanyi Ssentamu. Kakati mu kino tubeera tufuna ebibuuzo mu mutwe, tubeera tufumiitiriza ensonga eno ekibiina kya National Unity Platform egenda kukwasaganyizibwa etya. Twategeddeko okusinza kwa alipoota ze twalabyeko nti bandiba nga batandise dda okukola okunoonyereza ku nsonga eno okumanya ddala oba Fred Nyanzi yagenda maaso okuwaayo amannya era nga agenda kubeera mujulizi wa gavumenti ng'ali mu kukomerera banneebe ab'ekibiina ekya National Unity Platform. Gwawuliriza era alaba omukutu ogwa Point Media UG alipoota eno tugenda kuba tugiyitamu bulungi nnyo era buli kimu kyonna kyonna obeere nga osobola okukitegeera. Nja kusaba busabi beera mugumiikiriza maaso ku lutimbe Kabina ku Ddongo tubeere nga tutambulira wamu bulungi nnyo. Wabula okusookera ddala eyo yonna yonna nga tunaakuba nga tutuukayo njagala okukwaniriza wamu n'okukulamusaako gwe wenna wenna akyasobodde okwekumira ku mukutu ogwa Point Media UG ate n'ennyaniriza oyo yenna yenna asobodde okuba nga atweyungako nga nkutegeeza nti wano bulijjo wetusinzirira okutuusaako ensonga nga bwe zitambula mu kisawo eky'ebyobufuzi wano mu ggwanga lyattu erya Uganda. Gwe kyolina okukola kyokka okusigala ng'oli up to date, okusigala ng'oli omu ku abo abamanyi, subscribing ateekako notification bell tubeere nga tutambulira wamu bulungi nnyo. Olunaku olwaleero lwa mukaaga Saturday ennaku z'omwezi 2 mu mwezi guno omupya ogwa May omwaka 2025
26. Ku Point Media UG tugenda kwongera okuweereza awamu n'okutuusaako obubaka ku nsonga zonna nga bwe zitambula, era nja kusaba busabi gwe weeteeketeeke tubeere ng'ate tweyongerayo ku mugendo guno ogw'okukola analysis awamu n'okutuusaako amawulire ageesigika ameekusifu mu nsonga zonna nga bwe zitambula. Omutwe gwa lipoota yaffe nga bwe nkutegeezezza gulinga kibuuzo, in fact kibuuzo nti twandiba nga tuli mu kulaba omu ku abo abandirowoolezeddwa nti mwesimbu ali loyo eri ekibiina kya National Unity Platform eri mutoowe Principal Robert Kyagulanyi Ssentamu nga amulyamu olukwe. Tulabe alipoota eno ey'omukutu ogwa Daily Monitor egamba ki. Alipoota etandika bw'eti egamba nti whenever Robert Kyagulanyi's eldest brother and National Unity Platform party stalwart Fred Nyanzi Ssentamu is noted in controversy, those who hold him in contempt quickly share a picture of him sporting the National Resistance Movement NRM shirt. Omukulu ono agamba nti buli kaseera mukulu wa Robert Kyagulanyi Ssentamu Fred Nyanzi omu ku abo abali mu kibinja ekya National Unity Platform wagwa mu katyabaga oba wabeerawo akavuyo konna akamwetoolodde, abo abamuyisaamu amaaso abatera okumuvumirira amangu ddala badduka okuggyayo ekifaananyi kiri ng'ayambadde essaati ya NRM. The picture which is not doctored resurfaced this week when it emerged from a court session that the state had moved to list Mr. Nyanzi as one of its witnesses to pin NUP members. These members include Edward Sebuufu, alias Eddie Mutwe, Alex Waiswa Mufumbiro, Olivia Lutaya, and Akileo Kivumbi. Others are Sauda Madada, Percy Calvin, alias Bobby Giant, Edwin Serunkuma, alias Eddie King Kabenja, Sharif Lukenge, Yasin Nyanzi, and Tony Kaweesa. Alipoota etugamba nti ekifaananyi kino mwe bateeka oba ekirabika ku mitimbagano buli Fred Nyanzi waakwatibwa mu nsobi oba buli wekisuubirwa nti naakwatiddwa mu nsobi ng'ayambadde essaati ya NRM, ekisookera ddala si kikole bukozi wabula kyaddala. Wabula kyazeemu okulabika wiiki eno oluvannyuma lw'okutegeerekeka nti gavumenti egenda kuteeka Fred Nyanzi ku lukalala olw'abo abagenda okubeera abajulizi okupiininga bammembers b'ekibiina kya NUP. All are accused of so-called unlawful military drills in contravention of Section 45(1)(b) of the Penal Code Act. Under the Penal Code Act, a colonial-era relic, an unauthorized meeting intended for military training or drilling is a felony. Though the case hasn't taken the limelight, the stakes are high because Section 45(1)(b) says those found guilty of being present at an assembly can be imprisoned for up to 7 years. Those convicted for organizing the assembly also could possibly serve a 7-year term, while those who are convicted of attending to be trained or being trained risk serving 5 years. Emisango egiri mu kulumizibwa abantu bano abagambibwa okuba nga Fred Nyanzi bagenda okuwaako obujulizi baateekebwako emisango egigambibwa okwenyigira mu military drills ezimenya amateeka, ekintu ekikontana ne Section 45(b) eya Penal Code Act. Era nga wansi wa Penal Code Act eno mu tteeka eryakozesebwanga mu mirembe egy'edda egy'abazungu egyaggwa nako bigamba nti omuntu yenna asangibwa nga ateeseteese olukiiko olumenya amateeka n'ekigendererwa eky'okutendeka mu ngeri ey'amagye oba okudrilinga mu ngeri y'ekinnamagye gubeera musango gwa naggomola. Omusango guno newankubadde tegunnawozesebwa wabula obunkenke weebuli kubanga Section 45(b)
ya Penal Code Act egamba nti oyo yenna gwe gusinga okuba nga asangiddwa mu kifo ewali assembly asobola okusibwa ku myaka 7. Oyo yenna gwe gukka mu V ng'eyateekateeka assembly emenya amateeka naye asobola okusibwa emyaka 7, ate oyo gwe gukka mu V nga yabadde agenze okutendekebwa oba ng'atandise okutendekebwa naye asobola okusibwa emyaka 5. Ensonga zino ziva ku ki? Wali ku Point Media UG, wano eno tugenda kuba tuddireyo ddala mu February w'omwaka gwa 2025. Obutambi bwe bwalabikako ku mikutu emitimbagano obw'aba Foot Soldiers nga bakulembeddwamu Fred Nyanzi amanyikiddwa ennyo nga Chairman Nyanzi. Ono mu kaseera ako ye yali ssaabakunzi w'ekibiina ekya National Unity Platform. Ekibinja kino kyali kigenda mu maaso okwekisekyutinga parade eyeefaanaanyirizaako ey'ekinnamagye wali eri ku headquarters z'ekibiina mu ngeri ey'okujaguza amazaalibwa g'omukulembeze waabwe Robert Kyagulanyi Ssentamu nga bambadde ovuro zaabwe mmyufu awamu n'obukuufiira bu red berets. Abavubuka bano bagenda mu maaso okukola parade Robert Kyagulanyi Ssentamu gye yayinsipekitinga. Nyanzi okubanga ye yali omukulembeze, ba Foot Soldier baawulirwa nga bali mu kuyimba n'okugezaako okukoppa ennyimba nga ziri abayeekera ba NRA ze baayimba mu lutalo olwasobola okuleeta General Yoweri Kaguta Museveni mu myaka gya 1980. Wabula amangu ddala ng'obutambi buno obw'aba NUP wali ku kitebe kyabwe nga bakola parade eyeefaanaanyirizaamu ey'amagye okulabikako ku mikutu emitimbagano, UPDF yavaayo mu bwangu n'eyanikula. Era bw'etyo n'erabula ng'egamba nti oyo yenna yali yeenyigidde mu parade eno yali ajja kukyesasulira. Major General Felix Kulaije omwogezi wa UPDF mu kaseera ako yavaayo n'agamba nti our message is very clear. If you don't want to be tried by the court martial, then don't behave like a soldier. You behave like a soldier, you qualify yourself to be tried by the military court. Yavaayo n'alabula nti obubaka bwabwe bwangu nnyo. Bw'oba toyagala kuwozesebwa mu kkooti ey'amagye, togezaako kweyisanga mujaasi. Wabula kasita weeyisanga omujaasi, awo nno kiba kitegeeza nti kaakati osobola okuwozesebwa mu kkooti y'amagye era gy'oba otwalibwa. Ye omuduumizi w'eggye ly'eggwanga erya Uganda, General Muhoozi Kainerugaba, bwe yalaba parade eno ku mukutu gwe ogwa X yareactinga na kuvaayo ng'agamba nti agenda kutemako omutwe gwa Bobi Wine ate amalewo aba NUP bonna. Wabula mu mwaka gwe gumu January ng'aggwako, kkooti ensukkulumu yali eyimirizza amagye okuba nga gatwala abantu ba bulijjo nga ba Foot Soldiers ba NUP awamu ne ba state agents nga ba Foot Soldiers ba NUP wali eri mu kkooti z'amagye, ekyaviirako abasajja ba gavumenti okutandika okubayigga ne babalonda ne babawamba okuva ku street, okuva ku petrol stations awamu ne mu byalo abamu ku bo gye baali beekwese. Fred Nyanzi y'omu ku abo abaakwatibwa. Oliriza bulungi ngezaako kusiigira kifaananyi ekyaki ekireese ensonga zino zonna n'okusinziira kwa alipoota y'abakulu aba Daily Monitor. Bagamba nti Fred Nyanzi y'omu ku abo abaakwatibwa oluvannyuma lwa parade eyo eyakolebwa era nga ye yakwatibwa ku mudumu gw'emmundu wali eri ku Kubbiri roundabout mu kibuga Kampala. Robert Kyagulanyi Ssentamu yavaayo n'apositinga ku muganda we okubanga yali akwatiddwa ng'agamba nti he was abducted at gunpoint from Kubbiri roundabout. The criminal regime is on a rampage but we are not intimidated. Oluvannyuma lw'ennaku Fred Nyanzi ng'abuziddwawo zaali nnaku nga 4 yaddamu n'alabika era bw'atyo n'avaayo okuttottola obulumi bwe yayisibwamu n'okubonyaabonya kwe yayisibwamu bwe yali wali eri ku headquarters
eza Chieftaincy of Military Intelligence CMI kaakati ekitongole ekimanyikiddwa nga Defence Intelligence and Security awamu ng'era ali ne mu ba Joint Anti-Terrorism Task Force. Eno ng'ategeeza nti okuvaayo kwe yasuulibwa ku luguudo. Wabula wano bwe wamu kuwatandikira obuzibu buno bwonna. Kubanga Nyanzi oluvannyuma okuvaayo n'ategeeza nti yatulugunyiziddwa aba CMI awamu ne JAT. Mu kaseera ke kamu yagenda maaso okunyumya nti abasajja bano bamukwata mmundu mu kumutulugunya baali bamuwaliriza okwogera amannya g'abantu abaali mu parade ba foot soldiers. Era Nyanzi mu kwogera kwe mu interview emu omwaka oguwedde yavaayo n'akkiriza nti ddala mu butuufu yasobola okwogera amannya agamu ag'abantu abaali mu parade nga mu kwewozaako kwe agamba nti ng'ekibiina kya NUP bye bakola tebabikwekereza. Era mu kwogera kwe Fred Nyanzi yategeeza nti they showed me the footage asking me the names of the individuals who were at the parade and I revealed them. We did everything in the open, so I told them what I knew. Mu katambi ako akalabiddwako ku mikutu emitimbagano era mu wiiki ewedde, Fred Nyanzi bangi nnyo kaakati ke bali mu kumukomerera nga bategeeza nti yali talina kwogera linnya ly'omuntu n'omu, wabula ye yavaayo n'ategeeza nti bwe baamulaga obutambi ku mikutu emitimbagano ne bamubuuza mannya g'abantu ki abaalimu ssekinnoomu n'agwogera. Era ye ng'ategeeza nti buli kimu baakikola mu lwatu, n'olw'ensonga eyo kyekyo lwaki yababuulira kye yali amanyi. Kaakati oluvannyuma lw'ekyategeerekese nti Fred Nyanzi ali ku lukalala lw'abo abagenda okuwa obujulizi, abamu ku balabe be mu kisaawe eky'ebyobufuzi nga kw'otadde n'abo bennyini abazze bamukubamu ebituli munda mu kibiina ekya National Unity Platform batandise okukozesa ebigambo bye byennyini bye yayogera mu katambi ako mu interview okumulumiriza okuba nga yakola ddiiru ne gavumenti ye okusobola okwewonya. Nga tuzzeeyo kwa alipoota etugamba nti one of the narratives is that during the time he was abducted, Nyanzi struck a deal with security to be its witness in exchange for his freedom. Legal experts Weekend Monitor spoke to have warned that even if Nyanzi wrote a statement in which he supports the state's case, he can easily disown it on the grounds that it was extracted from him under duress. He was abducted and tortured. Therefore, whatever he revealed after being subjected to torture is illegal, Aaron Kiza, a human rights lawyer, explained. Nyanzi has come out quickly to deny that he has ever done a secretive deal to pin NUP prisoners. Emu ku ndowooza eri nti mu kaseera Fred Nyanzi emu ku ŋŋambo eziri mu kutambula we yawambibwa ye yakola ddiiru okusobola okubeera omujulizi eri gavumenti ye yeetaase. Wabula omu ku bakakensa mu by'amateeka human rights lawyer omukulu Aaron Kiza aba Weekend Monitor gwe bagamba gwe bayogeddeko naye yalabudde ng'agamba nti newankubadde Nyanzi asobola okuba nga yawandiika statement nga statement eyo eri ku ludda lwa gavumenti era ng'eyisaamu omusango gwabwe, wabula asobola okugyegaana ku nsonga ey'okuba nga mu kaseera we baagimuggyiramu yali mu mbeera emenya amateeka ng'atulugunyizibwa. N'olw'ensonga eyo byonna ebyamuggyibwamu nga bali mu kumutulugunya bibeera bimenya amateeka. Nyanzi mu statement ye avaayo okuwandiika ng'agamba nti I would like to state from the onset, I have never recorded any statement before any authority regarding this matter. I was equally abducted, held incommunicado, tortured and even dumped on the street on the basis of similar charges.
Mu statement gye yavuddeyo Fulume yategeezezza nti ayagala okutegeeza buli omu okuviira ddala mu ntandikwa nti talikoodingangako sitaatimenti yonna eri ab'obuyinza bonna ng'ekwata ku nsonga eno, kubanga naye nga abalala yakwatibwa n'atwalibwa mu kifo gye yali tamanyi n'atulugunyizibwa oluvannyuma n'asuulibwa ku street ku misango gye gimu emijweteke. Wabula alipoota etugamba nti omukulu ono wa NUP avuddeyo okugamba nti ekiri mu kukolebwa gavumenti kaakati okumuteeka ku lukalala olw'abajulizi bali mu kusiga nsigo okuleetawo obuteesigaŋŋana mu kibiina kya NUP awamu ne opposition yonna okutwaliza awamu. Okusinziira ku Fred Nyanzi agamba nti kano kazannyo akali mu kuzannyibwa gavumenti. Era mu alipoota mu statement ye agamba nti the prosecutors who clearly have been delayed as weapons to harass, intimidate and instill fear in the country, particularly targeting members of the National Unity Platform. Agamba nti ab'oludda oluwaabi abali mu kukozesebwa okulwisaawo omusango guno ng'ekyokulwanisa okusobola okumalako emirembe awamu n'okutiisatiisa era okuteeka okutya mu ggwanga naddala ab'ekibiina kya National Unity Platform. It is very clear that the objective of the state is not only to persecute leaders of NUP but also cause disharmony, mistrust and break cohesion within the organization by maliciously seeking to compel and ensure my attendance as a witness in a matter against my comrades. Nyanza agamba nti kyeraga lwatu ekigendererwa kya gavumenti si kukoma ku kubonyaabonya bakulembeze ba NUP wabula kuleetawo njatiko obuteesikaŋŋana awamu n'okumenya obumu mu kibiina kya NUP nga bagezaako mu kukozesa olukujjukujju okumusindiikiriza n'okkakasa nti nno abeerayo ng'omujulizi mu nsonga egenda ate okutulugunya banneebe mu kibiina kya NUP. Kuno nno kugezesa kwa maanyi nga bwe ntandise akatambi kano okutegeezeza nti principal wa NUP era pulezidenti w'abangi Robert Kyagulanyi Ssentamu yavaayo n'ategeeza nti ekikyamu kiba kikyamu ne waaba ye kennyini nga y'akoze ekikyamu bannayuganda banaamuteekanga ku nninga. Bakole okunoonyereza era kasita bakizuula nti ddala mu butuufu yeenyigidde mu ekyo ekikyamu abeere nga nkangavvulwa. Kati mu kaseera kano Fred Nyanzi yali mu spotlight, yali mu kuteekebwako eriiso ejjogi olwa ki prosecutors abawaabi ba gavumenti kye baavuddeyo okukola. Alipoota etugenda mu maaso ng'etugamba nti under the spotlight kaakati Nyanzi yatunuuliddwa buli wamu. Nyanzi seems to be of the view that the state intends to invoke Section 94 of the Magistrates Court Act. The provision stipulates that when it appears that material evidence can be given or is in possession of any person, a magistrate's court may issue a summons requiring them to attend and testify or produce documents. In this trial that has been dragged on for months, with presiding magistrates refusing to grant the accused bail and the prosecution failing to present witnesses, media houses have undergone significant restrictions. These have included bans on live video, photography, and audio recording inside courtrooms. It remains to be seen how Nyanzi's addition to what is shaping into the jigsaw puzzle will impact the outlook of a complicated case. Before Bobi Wine started his People Power movement, the latter morphed into NUP. Nyanzi was one of the NRM grassroots activities in the Kampala Central constituency. Alipoota etugamba nti mu kaseera kano Nyanzi agamba nti gavumenti kyeyagala okukoza kwe kuggyayo akawaayiro 94 mu ssemateeka mu Magistrates Court Act akagamba nti kasita kizuulwa nti omuntu yenna alina obujulizi oba alina obubaka bwonna
obusobola okuyambako mu musango, Magistrates Court esobola okumusamuninga abeerewo era awa obujulizi obwo oba sinakindi aleete ebiwandiiko. Mu musango guno oguli mu kugenda mu maaso era oguluusiddwawo okumala emyezi n'emyezi kaakati, nga ne bamagistrates abaguli mu mitambo bagaanye okuwa abo abaawawaabirwa bail, ate nga mu kiseera kye kimu n'ab'oludda oluwaabi balemereddwa okuleetayo abajulizi bonna, n'abannamawulire nabo bateekeddwako nnatti ne bateekebwako ebiziyizibwa era ng'ebimu ku byo kwe kuli okuba nga tebakkirizibwa kukola live video, tebakkirizibwa kukuba bifaananyi oba yadde n'okurekoodinga amaloboozi munda mu kkooti zino. Era mu kaseera kano kirindirirwa okulaba butya okwongerwa kwa Nyanzi ku musango guno ogulabise okuba nga buli kadde gwongera kubeera muzibu era gufuuka kakunizo bwe kugenda okuleetawo enkyukakyuka yonna mu kaseera kano. Wabula alipoota etugamba nti nga Bobi Wine tannaba kutandikawo kisinde kya People Power Movement, Fred Nyanzi alina mu ngeri y'olukujjukujju gye yayingira mu NUP. Kyokka ng'ate yali omu ku abo abasajja b'oku gurawundi ennyo, activists NRM wano eno mu Kampala Central, nga Kyagulanyi tannaba tandikawo People Power Movement mu mwaka gwa 2018. Alipoota etugamba nti Fred Nyanzi ono mu NRM, his base was in the slum of Kamocha, which is now a NUP stronghold. Nyanzi also stood in the 2010 NRM primaries to be the party's flag bearer in the Kampala Central parliamentary race. He was controversially beaten by Muhammad Nsereko, who has since represented the constituency for 3 terms. Nyanzi's role in NUP has been short of controversy. His detractors have claimed that once NUP was formed in 2020 and Nyanzi assigned the chief mobilizer role, he immediately became the Salim Saleh of NUP. Uliriza bulungi. Alipoota etugamba nti nga Nyanzi akyali mu NRM, amakanda ge gaali mu ghetto z'e Kamoocha, wabula kaakati eno NUP yesinzayo amaanyi. Wabula Nyanzi yasobola okwesimbawo okwo mu kamyufu ka NRM mwaka gwa 2010 asobole okubeera flag bearer w'ekibiina mu lwokaano lwa Kampala Central parliamentary race, naye ate mu ngeri eyalimu akavuyo Muhammad Nsereko n'asobola okumuwangula era ng'ono asobodde okukiikirira Kampala Central constituency okumala ebisanja ebiwererako ddala 3. Wabula kaakati omulimu era engeri Fred Nyanzi gy'abeeredde mu kibiina kya NUP tebuzeemu kavuyo. Emirimu gye gigobereddwa obuvuyo era abamu ku abo abamuwakanya bavuddeyo okugamba nti kasita NUP yatondebwawo mu mwaka gwa 2020, Fred Nyanzi n'aweebwa obwa ssaabakunzi, bw'atyo naye yafuukirawo nga bw'onaalaba Salim Saleh bw'ali mu NRM, ye Nyanzi n'afuuka Salim Saleh wa NUP. This implied that Nyanzi had the same powers as President Museveni's brother Caleb Akandwanaho alias Saleh. It is a common theme in Uganda discourse that Saleh, a Luwero Bush war veteran, is the most powerful person in Uganda after his brother Museveni. Upon NUP being founded, sources say Nyanzi had a lot of influence on who was to get the party's much sought after ticket. The said process, it is alleged, largely did not take into account issues like meritocracy, but was rather rooted in family and kinship ties, acquaintances, and money. This meant Nyanzi's word had more weight than NUP's Electoral Management Committee. Okuvaayo okugamba nti nno kasita NUP yatondebwawo, Nyanzi n'aweebwa ogubwa ssaabakunzi, bw'atyo n'afuuka Salim Saleh wa NUP. Kino kyali kitegeeza nti Nyanzi yayina obuyinza bwe bumu nga
muganda wa President Museveni Caleb Akandwanaho Saleh bw'alina kubanga waneeno mu byobufuzi by'eggwanga kimanyikiddwa nti Saleh ye muntu asinga amaanyi mu Uganda ng'oggyeko muganda wa Museveni. Amangu ddala nga NUP emaze okutondebwawo, sources zigamba nti Nyanzi yafunirawo influence, yafunirawo amaanyi naddala ku ani n'afuna tiketi y'ekibiina eyali eyokyanga keeki mu kaseera ako. Era kigambibwa mbu okusinziira ku biki Nyanzi bye yakola naye nga bino bya ŋŋambo bugambo, eyatunuuliranga nnyo ani alina busobozi, ani alina ttalanta, ani alina buvunaanyizibwa bumala, wabula nga ye atunuulira ani oyo amuli ku lusegere, ani wa famire awamu n'ensimbi oba munywanyi we. Ekitegeeza nti Nyanzi yali alina obuyinza era ng'ekigambo kye kizitowa n'okusinga Election Management Committee ya NUP. Gwe awuliriza ku Point Media UG, bino byonna mu kaseera kano biri mu kutunulwamu olwa ki ekiri mu kugenda mu maaso na ki ekiri mu kwogerwako mu kaseera kano. Fred Nyanzi mu elective politics ne mu kalulu aka 2021 yagezaako okwesimbawo wabula era Muhammad Nsereko n'amukuba. Mu kano akaakaggwa Nyanzi mu kusooka yali asalawo oba yali ayagala kwesimba ku Erias Lukwago kuba Lord Mayor wabula n'amala ne yeesimbawo ku Bwakawempe South. Newankubadde Nyanzi yafuna ddiiru, naye ate waaliwo abaali balowooza nti eyali amuvuganya ku tiketi eno Roy Ssembogga ye yali asaanidde okufuna ekifo kino, nga bangi nnyo bagamba okusinziira nti nno ne Ssettendekero wa Makerere University ali wali eri mu Kawempe South kyandibadde kyetaagisa omuntu ali intellectually astute nga Roy Ssembogga, so si Fred Nyanzi atasobola na kwogera mu lulimi luzungu bulungi, wabula nga alina okubaakingibwa kwa mutoowe. Fred Nyanzi yasobola okufuna tiketi era okkakkana ne yeesimbawo, naye ate mu kalulu ako si ye yalangiriddwa ng'omuwanguzi wa NRM Electoral Commission, yalangiridde Hajat Madina Nsereko. Nyanzi wabula n'ateekayo electoral petition okwemulugunya ng'agamba nti declaration forms DR forms ziraga nti yawangula, era ye akkaatiriza ng'agamba nti ne bino byonna ebigenda mu maaso mu kaseera kano ebyokuba ng'ali mu kuteekebwa ku lukalala olwa kkooti nti abeereyo ng'omujulizi ate okukomerera banne aba NUP biva ku nsonga ey'okuba nga baagala kumubuzaabuza obutagenda mu kkooti z'amateeka okusobola okwemulugunya ku Electoral Commission okulangirira Hajat Madina Nsereko. Mu kwogera kwe Nyanzi agamba nti we have a good case. We clearly won this election. We should be united and focused as the opposition at this time. We need to be honest with ourselves. We can't just be talking about NRM only, but also one of our own. Fred Nyanzi agamba nti bali mu kumubuzaabuza. Yawangula akalulu wabula mu kaseera kano bwe bandibeeredde obumu nga bafokasinze ku opposition, ate kaakati waliwo abali mu kubuzaabuza. Naye ate mu kibiina kya NUP waliwo abatamwesiga, era bo bagamba nti ekibiina kyandibadde kitandika okukola okunoonyereza okumanya connection Fred Nyanzi Ssentamu gy'alina n'ekibiina ekiri mu buyinza, nga bagamba nti nga nabbo aba NUP balina okubeera abeesimbu, babeere ba mazima era nga balina oba basobola n'okukwata ku waabwe singa abeera okoze ensobi. Gwawuliriza era alaba omukutu ogwa Point Media UG, olwo lwe lunnabe olwolekedde ekibiina kya NUP. Tulindira kulaba
butya nsonga zino bwe zinaakkakkana oba bwe zinaakwasibwako ye abaffe amazima ddala ge galiwa. Genda mu comment section obeere ng'otubuulira ate ggwe ki ky'olowooza ku mbeera yonna yonna nga bw'etambula. Fred Nyanzi embeera gy'alimu yakattu ddala, tulinda kulaba butya bw'anaagivaamu. Kambaagaliza olunaku olulungi era mwerabe.